abatuuze Iganga n'ebitundu ebiriranyeewo ababadde balina endwadde ez'enjawulo wabula nga tebalina buyambi beeyiye ku ofiisi ekitongole ekikuuma abaana abatalina mwasirizi ekya Iganga Faith Babies Home mu kibuga Iganga mu bungi okufuna obujanjabi obwobwerere mulusisira lwebyobulamu olutegekedwa ekitongole kino bano bakolagana nabasawo mu ddwaliro n'abakugu mu ndwadde ez'enjawulo okuva mu ggwanga lya America abazze n'eddagala mu bungi lye bakozesezza mu kujjanjaba akulira ekitongole kino Grace Kaziba alina byalambuludde mu kujjanjaba kuno n'abantu bawone and katonda twasaba katonda yagabira sente shobu n'abantu baliko bayidandaba because abantu betaaga okuba abalamu abalala okuli omukadde Ruth Kagoya beti biyinzi kavadde balina obulwadde bwa pressure ne sukaali n'abalwadde abalala basiimye okubakulako ku bwereere eddagala ly'esente bakuwandiikira bakubako wakanyanda ebintu bakuwandiikira ojja okuyesa ojja ogule Mu ngeri emu Minisita w'ebyentambula General Edward Katumba wamala ategeeza nti abantu abasoba mu 15 be bafiira mu bubenje buli mwaka bino abyogedde bw'abadde atongoza enkola y'okusomesa bannayuganda engeri y'okuwamu obujanjabi obusookerwako singa omuntu afuna obuzibu ku Protea Hotel mu Kampala. Enkola eno ereeteddwa munnayuganda Dr. Moses Kyakula akolera mu America era nga kigendereddwamu okubangula bannayuganda okulaba nga basobola okutaasa obulamu bw'abantu singa baba bafunye obuzibu. Dr. Rosemary Byanyima akulira mulago asanyukidde ekirowoozo kya Dr. Kitakule n'agamba nti enkola eno egenda kuyambako nnyo okutaasa obulamu bw'abannayuganda. Uganda Minister of Health is doing and we need more of such Dr. Chitakules. When you're out there, you think about home. Because if you are okay and all your relatives here, friends, go, then you will not have done a good job. Ate mu ngeri y'okutumbula obuyonjo aba Rotary Club ye bwe bajja batonedde abasisa tanka y'amazzi omubulizi wa St. Peter's Sisa Church of Uganda David Sechitoleko alina byalambuludde ku nsonga eno olw'okutuwa tanka eno y'amazzi amazzi wano gandi gatutawaanya nnyo mu kitundu kyaffe naye bannaffe bano ne bakwatibwako ebalaba nti twetaaga okufuna tanka akuliddemu enteekateeka eno Yusuf Kalanzi Seranga alambuludde ku nsonga lwaki bawadde kanisa n'essomero tanka eno twavaayo mu partnership ne Upright City so ne tubayambako ne tugula tanka eno basobole okufuna amazzi.